Musirikali wa polisi Koporo James Musandizi kakana alira kutale oluvanyuma lw'okuba omwana wa miaka 16 Nelson Wako esasi n'amutta mu mbeera y'okukwasa ekiragiro kya curfew. Wako ng'abadde mutuuze ku kyalo Mutayi mu ggombolola y'e Buwembe mu district ye Jinja, kigambibwa nti yabadde alwanagana ne muto munne Ashraf Binywera mu kabuga kayitibwa Mutayi mu kiro ekikeesezza olwaleero ekyawaliriza abantu bangi okukungaana. Abamu ku batuuze mu kitundu kino olwalabye ng'engumi enyoose kwe kuyita ku poliisi mu bwangu gye bataase, era omuserikale wa poliisi ono olwabadde okutuuka mu kifo ekyo yakutte bukwasi mundu n'alyoka asindirira ebyasi esasi erimu likwata Wako mutwe n'afiirawo, ate munne Binywera n'afuna ebisago eby'amaanyi n'addusibwa mu ddwaliro lya Jinja Regional Referral Hospital ng'ali mu mbeera mbi. Embeera yayongedde kutabuka butabusi mu kitundu ekyo ng'abatuuze basuukidde beewuunya omusirikale ono okozesa obusungu obuteetaagisa, era bwe batyo kwe kulumba poliisi ng'abasitudde omulambo ogwa Wako. Bano mu bukambwe obw'ekitalo bakoonyekoonye buli kintu kye basanze ku kitebe kya poliisi eyo, ne boonoona n'emiryango egingira obuduukulu era okukakana nga batolosezza omusibe omu. Poliisi oluvannyuma yaduumidde basajja baayo ne banganga abatuuze abadde basuukidde embudde obw'ekiro ne batwala entyagi. Oluvannyuma poliisi yakutte omulambo gw'omugenzi n'eguvuga okutuuka mu ddwaliro erya Jinja Regional Referral Hospital okwongera okugwekebejja. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Kiyira, Dawuda Hiriga, ategeezezza nti bali ku lutalo kaakati lwa kunoonya musirikale waabwe ono Musandizi, era nga oluvannyuma lw'okumuzuula bajja kumuvunaana emisango egy'enjawulo, naye n'agaana okwogera ekisingako awo. Ebyo nga biri bityo, poliisi mu Kampala n'emiriraano etandise okunoonyereza ku mukyala Naiga Saidati yakakanye ku bba ategera ekiseke lya Siraji n'amutta. Ettemu lino lyabadde eggangu ku lw'ebusaabala mu Makindye Division mu kiro ekikeesezza olwaleero, era ababadde okumpi bategeezezza nti omwami kaakano omugenzi olwatuuseeko ababiri ne balwanagana. Kigambibwa nti omukyala mu kwerwanako yafumise ebbaye ekyambe mu bulago, wabula poliisi yamutaasizza ku bantu ababadde baagala okumumiza omusu nga kati akumirwa ku poliisi y'e Katwe. Amyuka ayogerera poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Owoyesigire, agambye nti omukwate wakutwalibwa mu kkooti yawere nembe n'emisango egy'okutta so ng'omubiri gw'omugenzi mu kiseera kino guli mu ggwanika ly'eddwaliro e Mulago gukyekebejjebwa. Kyetuzudde mu kunoonyeza kutwakoze ku kitundu, abalabyeko n'agaabwe batutegeezezza nti omwami yakomyewo ewaka nga mukambwe muzibu, era n'ayingiza mukyala we mu nnyumba mu mbeera ey'omukaka akaboozi. Omukyala ono bwe yagaanye n'amukwata bulago amufulumye ewaka, ne batandikirawo okulwana. Kyaddiridde omukyala okuba nti akwata akambe ke yakozesezza okufumita omwami ono paka we yafudde. Ebyo nga biri bityo, abadde akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango ku kitebe kya poliisi y'Entebbe, Herbert Lugubwa, akwatiddwa ku nsonga ez'okuyimbula abasibe bataano abaali bakwatiddwa ku by'okutta omwana Joram Kato w'emyaka 6 ku ntandikwa y'omwezi guno. Omusasi waffe George William Kakooza kaatuwa ebisingawo. ASP Herbert Lugubwa akwatiddwa ku bigambibwa nti yayimbula abasibe okuli Ronald Nsubuga amanyiddwa nga Mmando, n'abalala abategeerekeseeko erinnya limulimu okuli Ibrahim awamu ne Anodi, nga bano baakwatibwa ku nsonga z'okubuzaawo n'okutta omwana Kato Joram ow'emyaka 6 nga bano babadde bakumirwa mu kaduukulu ka poliisi Entebbe okumala ebbanga erya ssabbiiti ezisobye mu 3. Kyokka okuteebwa kwabwe abatuuze abayambako poliisi okukwata tebaategeezebwa, ekyabawalirizza okwekumamu ogutaka olunaku lw'eggulo n'okukuba olukiiko olw'amangumangu olwetabiddwamu omuduumizi wa poliisi y'Entebbe ASP Esther Irene Kayema ne OCCID ono yennyini Herbert Lugubwa, yasinzidde mu lukiiko luno n'annyonnyola abatuuze ensonga lwaki yatadde abantu bano abatuuze kwe kumukuba olwogoolo nga bawakanya ebyo bye yabadde ayogera. Ndoza bwe twafuna information eyo kaye natulagira omwana owaali, twasooka ne tusindika omusirikale waffe kumugwa ati era nga tebanaggyayo mwana, twasanga almost newamuggyawo ng'olaba nti ababaddewo kusinga kunaku luno babiri. Olukiiko gye lwaggweredde nga DPC w'Entebbe
Irene Esther Kayema yetonde dabatuze kunsobiza weze bakoze nga polisi twandi bade twakola kino che tukoze nga naba abantu bana bakujja wano kubanga era kuvira dala kudde zino twali fenna nzawo kawenda ba wali obuzibu mu kiro ekikesezo lwa lero omusirikale wa polisi ono SP Abati Rugubwa akwatiddwa ku nsonga z'okuyimbula abasibe bano nga mu kiseera kino kitegeerekese nti akuumirwa ku kitebe kya poliisi ey'e Kampala n'emiriraano etwala n'entebe ey'e Katwe ku CBS FM ey'obujjajja nze Jo Julia Mukakooza Entebe Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitave mu Katonda Dr. Samuel Steven Kazima Mugaluwa asabye abaka ba Paalamenti nti ensimbi obukadde bibiri ze baafunye okugulamu emmotoka tebazimalira mu kugula mmotoka wabula bayambe n'abantu abeetaaga. Saabalabirizi Kazima Mugaluwa asinzidde mu kusaba okwenjawulo mu maka g'obwa Saabalabirizi Namirembe n'agamba nti embeera eriwo yeetaaga nnyo abalinawo ku nsimbi okudduukirira abali mu bwetaavu. Asabye abaka ba Paalamenti naddala ba Kristaayo okubaako omutemwa gw'ensimbi gwe batoola okudduukirira ekkanisa mu kusasula ku bbanja eribanjibwa ekisimbi ekyakyakyawusi. MP abakristaayo banange mutunuleekeno mu kkanisa muleme kweggwereza mu kantu mwekka mugenda waliwo minisita w'abalema Honorable Helen yaweereza miliyoni 5 n'agamba mukama alina kyankoledde. Kakati nno omulala naawe tolinaako bulemu bwonna nayinza okugamba abantu balina ssente banna naye naawe olinako osirikidde tosirika busirisi mukama akulaba emisana n'ekiro emmere eno Prime Minister gy'agaba olowooza yinza okubuna buli omu nsaba bannange naffe ffenna buli omu abeeko kyakolera nsanyukidde nnyo abantu baffe abavuddeyo okuyamba naddala mu kkanisa. Saabalabirizi era asabye gavumenti okwongera amaanyi mu kugema bannansi bajjibwe ku muggalo eggwanga liddeyo okukola nga bwe kyali. Emipiira n'emizannyo emirala Olympics gyatandise e Tokyo kitegeeza nti bannaffe abo balina we batuuse mu kugema. Kyenva nsaba Katonda ayambe ne gavumenti yaffe yeyongeremu amaanyi mu kigambo ky'okulaba ng'abantu bagemebwa eddagala liteekebweko omwoyo. Ati namwe abantu bane muve mu mpaka ne banalireeta zisijja kukiriza kungema biveeko ebyo by'olubalaato omanye abantu abamu bagenda okwagala okukolera mu kanyolagano gye bayita crisis. Revan Edmond Serunjoji okuva mu kitongole kya Words of Hope Ministries abuulidde mu kusinza kuno ayongedde okufalaasira bannayuganda okubeera abavumu n'obutaterebuka mu mbeera eriwo. Engule nyingi ze nkoze eki ze nindiridde ate tegenda kubeemu zino engule Bible yezigerako zigenda kuba engule nyingi onda apano bitinga bw'omukkiriza akujjako stress n'akujjako ennaku n'akujjako ebikubonyaabonya kati ezo ze engule ze tukolerera kati ekigambo kino kye bayita Katonda tutikira engule nyingi kitegeeza Katonda okutuwa obuwanguzi. Obulabirizi bw'e Namirembe bukozezza olunaku lwa Maria Magdalena n'okukuutira bannansi bongere okuwa ekitiibwa ekitonde ekikyala. Diini wa Lutikko y'e Namirembe Reverend Canon Jonathan Sauzi asinzidde mu kusaba okuteekeddwa ku Lutikko y'e Namirembe n'alabula nti okutyoboola abakyala kweyongedde ensangi zino era nga kivuddeko n'enkulaakulana okutambula akasoobo. Kanoni Kisawuza agamye nti ne mu byawandiikibwa ebitukuvu omukyala Maria Magdalena ate yasiimibwanga kimala so nga yakola ky'amaanyi nnyo okutumbula okukkiriza kw'abantu era ayogerwako ng'omukyala ow'enjawulo. Kumpi buli lwe boogerera nti omukazi baba boogera ku Maria Magdalena naye beewala okukiggyayo ne baba omukazi n'ajja kuiki mukazi talina linnya abalala nga baboogera obujja waliwo obujja bungi mu nsi era yali Papa Grigore ye yakijjayo mu mwaka gwe 1591 mwogumu n'agamba bwati nti oyo Luka gwayita omukazi omwonoonyi ne Yokaana gwayogerako nga Mariyamu ow'e Besaniya tukkiriza nti y'anaaba Mariyamu Magdalena Yesu gwe yagobako emizimu omusa. Abafalaasidde abakyala nabo okuwangana ekitiibwa era bakyewe ng'abantu n'okukola ebibakuumira mu kukkiriza ng'abatwala ekyokulabirako ky'omukyala ono ayogerwako mu byawandiikibwa. Naye omukyala ono njagadde olwali nga tugenda okumwogerako soke tutunulye kubanga Bayibuli emwogerako emirundi ekisinga naye okusinga ennyo alabika nnyo
mukukomererwa kwa mukama waffe atera ne mukuzukira kwe era omukyalo ono y'omu kwabo bwabanga si yoyo kubanga kiyinzika n'okubanga bano abakyala abalala baagattibwako era kye tuba tulabanga Yesu bwazuukira amusanga awo yekka kwegamba nga bamuleeseewo bali abalala nange baga nti obuluma munno tebukulewera kwebaka kakati bo abalala baali beddiddeyo naye omukyalo ono olabanga yali awaddeyo omuwendo era yatutegeeza nti Yesu azuukira. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omugwira okufumbirwa munnansi nga tayise mu misoso n'amateeka agalambikiddwa nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Kimukakatako okusooka n'agenda wa DC oba awandiisa obufumbo ku madisitulikiti oba ku bitongole bya gavumenti eby'enjawulo n'asooka alanga ne bamukuba mu kyapa nti omuntu ono bw'ati ne bw'ati atali munnayuganda agenda kuwasa omuntu bwati ne bwati ng'ennaku z'omwezi bweziti naye singa takikola n'ayingira obufumbo obw'obuwangwa obufumbo obwo bubeera bukyamu era basobola omutwala mu kkooti obufumbo obwo ne busazibwamu. Poliisi mu disitulikiti y'e Kalenga mu bitundu by'e Karamoja ekutte omusajja era omukugu mu bya laboratory mu ddwaliro lya Kapedo Health Center 3 mu disitulikiti y'e Kalenga ng'ono kigambibwa nti yaganye okukebera abantu ekirwadde kya COVID-19 ng'abanja ensako yamusuubizibwa. Robert Lamson Okidi yakwatiddwa ku bigambibwa nti waliwo abantu babiri abaafudde COVID-19 naye nga yagaana okwekebejja sampo ezabagibwako nga bateeberezebwa okuba n'ekirwadde ekyo ng'agamba nti basooka kumusasula nsako gye bamusuubiza. Samuel Mpimbaza Hashaka, omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Kalenga era nga ye ssentebe w'akakiiko akalwanyisa ekirwadde kya COVID-19 ategeezezza nti okukwata Okidi kwavudde kwa alipoota eyafulumiziddwa abasawo ababadde bavunaanyizibwa ku ddwaliro ly'e Kapedo abalaze nti omusawo avunaanyizibwa ku laboratory ye yaganye okumukebera. Omu ku baddukanya eddwaliro ly'e Kapedo Mariko Mamal Lausi ategeezezza nti abakozi mu laboratory ya government mu kitundu kudwalira eryo be baganye okukola nga bakulembeddwa mu mukulu oyo era be bavuddeko okufa kw'abantu ababiri ababadde balina obubonero bwa COVID. Ekisaawe ky'ebyobulamu kikereddemu mawulire ag'ekiyongobero olw'okufa kwe yali akulira ebyobujjanjabi by'ekikugu minisitule y'ebyobulamu Professor Dr. Anton Embonye. Professor Dr. Anton Embonye yabadde bawo mukyala Luce Nakyobe Embonye era yali akulira ebyemirimu egy'ekikugu era avunaanyizibwa ku nzirukanya emirimu akagoba pulezidenti nga kaakano ye muwandiisi w'olukiiko lwa baminisita. Ayina ebyona Emmanuel omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu agambye nti ekisaawe ky'ebyobulamu kyakusubwa nnyo obuweereza bwa Professor Embonye kubanga abadde yeebuuzibwako nnyo. Dr. Muherezi Mukunzi Katongole, ssaabawandiisi wa Uganda Medical Association, ekibiina ekigatta abasawo, agambye nti bannayuganda era n'abasawo era n'abakugu mu by'obulamu ab'enjawulo baganyuddwa nnyo obuweereza bwa Professor Embonye. Omukugu mufirdiye oba yali akola naye nga omukugu mukukulembera ebyobujjanjabi ekirala nga y'omuntu ayagaliza omusawo omulala era nga n'ekibiina kyaffe kya Uganda Medical Association nga akivugirira nnyo nga kyekikulaga nti afaayo ku nsawo munne. Ekirala nga tulaba nti y'oyo eyayagalanga okuleeta omuntu omulala amuteeke waggulu tumanye bbanje byakwatako ku mukono abakuguse. Professor Anton Embonye omulimu gw'oba Director General mu Ministry y'ebyobulamu gwe yafuna mu 2016 yaguvaako mu 2018 ne Ministry y'ebyobulamu n'agifulumira ddala oluvannyuma lw'okugiweereza mu myaka egisukka 30. Ono era asomesezzaako ku basawo ku ssettendekero wa Makerere ne mu Uganda Christian University. Mu mwaka 2019 Professor Anton Embonye ayina ekitabo eky'enjawulo kye yawandiika kasonsomolera ng'akirambika vulugu yenna ali mu ntambuza y'emirimu Ministry y'ebyobulamu n'engeri gye bafunamu emirimu n'engeri abantu gye bafunamu emirimu mu ministry eyo n'agamba nti yali yamankwetu. Era mu kitabo kino Professor Embonye alumiriza nti waliwo n'okulemesa obuweereza okutambula obulungi era nti kyekyamuviirako n'okufuna obutakaanya n'omuteesiteesi omukulu mu ministry eyo Dr. Diana Atwine.
Polisi yema yuge mubitundu bye Busoga eriko Semakagwe wenje obusenene ateberezibwa nti yakakanye ku mukyala we w'emyaka 26 n'amutematema n'amutta. Omugenzi yenna abirye Helen nga ba ye isiko Ronaldi era nga isiko Ronaldi mukulembeze ku kyalo Bukonya mugombola ye Bufulubi mu district ye Mayuge. Abatuuza bakulembeddwa mu ssentebe w'eggombolola eno Bukose Ramadan bategeezezza nti abafumbo bano baludde nga tebakkaanya ng'omukyala alangira bo okubaliga n'obutaagala kugula byawaka. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama. Muna Uganda omukazi omuzanyi w'ebikonde Catherine Nanziri yawanduse mu mpaka eza Olympics ezindire Japani akubiddwa Tsukimi na Miki Munasu wa Japani. Mu luzannyo olubadde wenkya ya leero Catherine Nanziri nga ye mukazi muna Uganda asoose okuzannya omuzannyo gw'ebikonde mu mpaka za Olympics abalamuzi bataano bamuwadde obubonero 27 so nga munaafunye obubonero 30. Nanziri bwatu yeegasse ku muna Uganda omulala eyawanduse mu mpaka zino omukolomozi w'obwato Catherine Nobo. Kakano Uganda esubira gisigadde mu bazannyi 23 bweba ya kuwangula yo mudali mu mpaka zino nga mu muzannyo gw'ebikonde musigaddemu David Semuju ne Sadil Musabuji. Banafe agesa weno kanga malirize mbufunze. Omusirikale wa polisi Kopolo James Musandizi kakana alira ku nsiko oluvannyuma lw'okukuba omwana wa myaka 16 Nelson Wako amasasi n'amutta bwe yabadde yeefudde akwasisa ebiragiro bya kafyu. Polisi mu Kampala n'emiriraano etandise okunoonyereza ku mukyala Naiga Saidati eyakakanye ku bba ategere ekiseke lya Siraji n'amutta. Abadde akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango ku kitebe kya polisi y'Entebbe Herbert Lugubwa akwatiddwa ku nsonga ez'okuyimbula abasibe abataano abaali bakwatiddwa ku by'okutta omwana Joram Kato ow'emyaka 6 ku ntandikwa y'omwezi guno. Bannaffe agesaawo eno bwe gatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agunde gundo omuteregga.